Bogere siraji mugoya ngono mukiise ku lukiiko lwa Busoga agudde ku kyokya abavubuka ba Busoga Bulaile bwe bamuguddeko ekiyifuyifu ne bamuyisaamu empi n'ensamba Bogere nga bamulanga okutabulatabula Busoga. Entabwe evudde ku kibaluwa Bogere kye yawandikira sipiika w'olukiiko lwa Busoga ng'agamba nti ekisanja ky'abakiise b'olukiiko lwa Busoga kyaggwako ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi gw'12 omwaka oguwedde. Agamba nti abali ku kakiiko baagaana okuyita olukiiko olutegeka okulonda kubanga bakyayagala okwekuumira mu bifo bye balimu. Nakulembera mu banange ba memba ba Busoga lukiiko 39 twawandikira sipiika petition nga tumuweera ennaku 3 nga constitution gw'ekoba ayita olukiiko. Twali tutuyidi nti eriyo abali kwenda okutongwakya bazinga ng'efuuse verification yaabwe ya bwa busuubuzi. Agezezzaako okuyingira ekitebe kya Busoga e Bugembe abavubuka gye bamusanze era ne bamuligita mizibu nga bagamba nti ye ne banne bagenderera kutabulatabula Busoga. Leka tumwoce. Aye muganda ngono siraji aliko yeta prince ayenda bintu bya kavuyo. Polisi emutaasizza bw'asose n'abanga azirika wabula bwe bamututte okumujjanjaba n'adda engulu. Akulira poliisi ejjinja agamba nti newankubadde yafuna ebbaluwa eno abamusaba okuwa obukuumi si be baali bagwanidde. Agamba nti sipiika w'olukiiko lwa Busoga ye yalina okusaba obukuumi buno. Naye okuleta petition wa DPC tekitegeeza nti omusabye security ecovering omukolo gwo. Kubanga osobola okumpita ku mbaga nga oba osobola okuwa omuntu kadi nti jangu obeere ku mukolo gwange. Busoga ebadde emaze ebbanga ng'etubidde mu mivuyo gy'okulonda ky'abazinga omutuufu okutuusa William Gabula na Diope lwe yakakasibwa nga ky'abazinga wa Busoga omwaka oguwedde.